Bannakibiina ki National Unity Platform abali mu nkomi e Masaka kuliko abakuumi b'omukulembeze w'ekibiina kino Eddie Ssebuufu, Mugumya Gaddafi, Akireo Kivumbi, Wakabi Grace ko n'abalala 12 nga bakwatibwa ku mpaka z'omupiira gwa Ssebuna Cup e Nyendo gye buvuddeko. Bano bavunaanibwa emisango egy'enjawulo okuli okuba bannamawulire, okuboonoonera ebintu byabwe n'ebimu okubibba. Okugezaako okumanya embeera mwe bali, olwaleero bakkansala ba KCCA nga bakulembeddwamu omukubiriza w'olukiiko lwabwe Zaha Luyirika ne puliida w'abavunaana Herbert Zikusooka bawubyeko olubu lw'ekigere mu kkomera e Masaka. Eno puliida Herbert Zikusooka gy'ategeerezza nga bwe bali mu kattu ku ddi lwe bagenda okuddamu okwoza omusango nga bapuliida e Masaka bali mu keediimo. Tuzze obagumya, obazaamu amaanyi nti kye tuli okubalwanirira kibayamba bo bonna lwakuba bayinza okutuuka mu kkooti ne batalaba bannamateeka baabwe ne batandika okwebuuza kiki ne balowooza nti bannamateeka baabwe babavuddemu naye era tuzze okubazaamu amaanyi okubategeeza butegeeza nti process eno ejja kutuuka eggwe era bafune eddembe bafune okweyimirirwa nga bwe kyetaagisibwa. Ono era agamba nti ab'ekkomera e Masaka ne gye buli eno bakyeremye okuteeka ekiragiro kya kkooti eky'okutwala Eddie Ssebuufu mu kkomera e Luzira afune obujjanjabi obusingako. Twagala okutegeera lwaki prison teyateeka ekiragiro ekyo ki mu nkola omusajja n'abeera ng'akyali wano ng'akyali mu bulumi nga tafuna bujjanjabi bumala. Okusinziira ku Zaha Luyirika, embeera Eddie Ssebuufu gy'alimu eyungula ezziga nga yeetaaga buyambi waakiri afune obujjanjabi. Empingu zaamuyingira mu mikono, embeera si nnungi, ayogera akankana ne banne mubayambe mumute agende, ensi yonna eyogedde. Agamba okusinziira ku ngeri gy'asanzeemu abasibe bano baasoberwa dda ng'essaawa eno bakyetaaga okubudaabudibwa nga ne gavumenti bw'erowooza ku ky'okubata kuba tebalina musango. Nga balina ennaku okuba nga babasibidde obwereere nga tebalina musango gwonna, naye nga ekisinga okukwasa ennaku kwe kubeera nti abantu bano bakamala kati bagenda kuweza emyezi 5 mu kkomera, naye nga babagamba nti babba esweta oba jampa. Kwegamba kyewuunyisa amateeka ga Uganda engeri gye gakolamu. Bannakibiina abalala beewuunya essiga eddamuzi okusuulira obuvunaanyizibwa bwalyo naddala mu kaseera kano ng'eddembe ly'abasibe lityoboolwa. Bwe baba balina emisango batwalibwe mu kkooti, emisango egyo oba bagiwoza oba gibasinga tumanye nti baweereddwa kibonerezo bwe kiti. Ba lawyers bali ku strike nga tulina omulamuzi ndowooza omu yekka yekka wano e Masaka. Emisango gyaffe gyonna tegikolwako kulaba baana baffe nti bateebwa oba basalirwa ne tutegeera ekituufu. Ne banna-Nup abalala boogedde ku mbeera abantu baabwe gye balimu ne basaba ensonga yaabwe etunulwemu. Tewali date yonna gye babawadde nti olwaleero bazzibwe mu kkomera, I mean bazzibwe mu kkooti basobole okufuna obwenkanya. Bannaye tukubira omulanga bonna be kikwatako muwe obwenkanya we bulina okuweebwa. Kati ng'akeediimo k'abapuliida kakyagenda mu maaso, tewali amanyi ddi abasibe bano bagenda okutwalibwa mu kkooti. It is a matter